Ku Best waliyo ki? Eyo kali katale. Omwana yatwalayo nga simanyi. Bw'oyogezeko ku Best, sooka tuwe experience ya Best. Nanti kutiwuliriza. Yangamba lumu. Yangwa nali kyalwajja leeyo nga jemba. Nangamba leyo yatutambulemu kutambuzeemu. Nemugaa kale taata tewali ttabu. Nangamba kutwalako Nateete. Nemugaa kale tewali buzibu. Katwala nga tugenda. Katukayo yali kawoshi. Kawoshi? Kawoshi. Ekola ki? Ne bangamba tuwoze boze emmotoka yo. Ne mbagamba batya. Nagamba kati ngenda otuukayo nga waliwo drone. Bagiwalambye. Abamu bali maaso, bantu nga 30. Bali mujozi. Bali ku mmotoka egi, bali bwereere. Bwereere? Ayi. Nga bali bwereere bonna. Like butte. Nasirikira bwe nti mu mmotoka nga mwentudde bwe nensika ngamba ki ekiri. Eri jasi kali kazannyo ka sex ke katambula. Lindako. Kazannyo ka sex ke katambula eri waggulu. Bwe mwambuka mu VIP. Buli omu ali ku munne. Buli omu ali ku munne oli bw'agamba munne wayi bw'amumaliza mumpeereza. Bali wali beewereza bwewereza balinga bali ku mobile money. Ninga bali munda awo. Waliwo olukubo oluyitamu luti. Ninga buli omu ali ku ssenge side ono bagamba bw'omumaliza mumpeereza omuwala bwe bamukoonako wayi bw'omalizeeyo jangu eno. Kati olwo bambala oba bagenda bugenzi? Wabaawo obupiira yakulinga yambadde gambuutusi ayitamu buyisaati. Ayambala gambuutusi wansi wayiika amazzi. Gambuutusi. Bagayiwa. Bagayiwa wali. Safi. Wangi boss. Bw'oba wakwagala mukyala. Wandyagadde mukyala kika ki? Omukyala? Omukyala gwe nandyagadde nti omukyala alabikako kale mu bantu era. Ate era ng'alinamu ku mpisa. Wandyagadde omukyala kigero ki? Muwanvu? Ali medium, njagala omuntu ali medium. Ali medium akabina kwe kali, figure ennungi ng'agirina. Kubanga tewali muntu ayagala muntu mubi. Bagamba era figure si ze zifumba. Si ze zifumba. Naye ate ajje ng'ayinaayinako. Ayinaayinako. Okay, ku Celebrity Track Extra UG ogamba otyo omulungi atulaba olunaku olwaleero kansubire nti bitambula bulungi era ffe wano bitambula bulungi nnyo. Subscribinga ky'oba okola kyokka ensonga zibe nga zitambula bulungi mu maaso ku Celebrity Track akutegeeza abantu b'e Dubai ndi nammwe next week sikyayogera nti omwezi ogujja next week tuli ffenna Rage Live in concert ennaku z'omwezi 8 mu Dubai UAE. Tugenda beera Dubai awo tuveyo tugenda Abu Dhabi. Ensonga mbe nga tuzitambuza bulungi. Omwana yaŋŋambye kino ekigatto kyenguze kikyo obadde oludde okujja kati ngenda kujja mbitiibwa eby'amaanyi. Muva Bulaya Promotions akutegeeza nti Rage Live in Dubai agenda kuba kutuuka ennaku z'omwezi 8 gy'obeera awo Club Venom okuyingira diramu 100 ordinary diramu 2 VIP diramu 1500 emmeeza egenda beerako akacupa ka wine ekigenda obeera awo bannaye mu Club Venom. Ate ne baŋŋamba ate nga bw'omanyi nti nze ebivvulu ebibeera eyo nga nze mbeera official MC bwe nkwata akazindaalo kijja kuba kyamaanyi nnyo. Kati ate ab'e Bungereza ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omwenda tujja beera ffenna ne ttiimu yonna Afrigo Band Carol Nantongo nange ne Judas. Judas buli lwaŋŋamba lwansanga nzijukiza Bungereza naye oba aliwa abeera nnyo wano. So ab'e Bungereza Richmond akutegeeza nti akuleetedde abaakabi. Ojja kulabako Divoshi, olabeko Simon Munene, olabeko Alan Cruz ne Judas. Anna ekigenda obeera Bungereza awo. Mu London wetugenda kati wetugenda okukyankalanya awo awo ensonga zitube nga tuzitambuza bulungi nnyo. Naye nkutegeeza mugule tiketi nga bukyali kyekivule kiggalawo omwaka tutandika okulanga ng'obudde bukyali mugule tickets ng'obudde bukyali obudde bukyali bannaye muzinoonyeeko. Richmond Promotions alina tickets ku saloon awo mu Bungereza zatandise nga zigenda ku katale. Papa's Sport wetusinzidde olunaku olwaleero. Oyagala ekyenkya ekirungi ka breakfast akalungi, lunch, oyagala oluwombo lw'enkoko, oluwombo lw'ennyama, ennyama mbinyeebwa, oyagala buno buboga buno bateeka ebbali obwa green buba buki nakati saladi zaawa oli waawa ggwe bwe bateeka ebbali bbali buno bu greens obulungi si nkwakyo. Akawunga nga bakagweza bulungi ettooke nga lyonna kwegamba nti akamere akalungi kali Papa's wano era akawungezi nojja newenywera kabiya akanyogovu obulungi ka whisky ka wine ak'amaanyi. Ebbaala eba ekutte olwo Kidipo eyalemwa omulimu gw'owemusi agezaako kwesigama ku bisenga tetumuwa yadde kuyimbamu. Kale ku lunaku show olunaku olwaleero tukomyewo ate n'emboozi ya Safiiki. Safiiki ono mumujjukira bulungi emboozi gye twakola nga Omuwala yamukuba ebimuli ku Valentine n'amugamba tomanyira nze tondabanga. Kasajja gwe sikwagala tonneesibaako. Ne gye buli kati akyalojja naye yankubidde akasimu n'agamba omuwala twakola bwe tuti ne twesangulawo ne tukita era kati ndi ku lwange. Era we twogerera essaawa zino Safiiki ali ku lubalaza lw'abanoonya. Asobola omutegula tegula ekiwedde. Njagala Safiiki ababuuzeko. Omukulu ogamba otya? Ndi bulungi taata. Semberako mu maaso wano ono. Semberako wano mu maaso. Aha. Simbula embolozi. Tujja wemulira ku sheeno. Emboozi. Ebigambo by'omusawo bitandise okujja wano. Simbula emboozi. Naye nga mwasuze mutya? Ndi bulungi. Basuze batya abalabi ba Cedric Track? Naye olunaku lwe bakuba ekimuli nga wali muwombeefu nnyo. Toyinza butawotokamu ng'omuntu yenna omulamu nga bakoze kye batosuubira. Olina kuba bw'otyo. Naye nga bitambula bitya? Mpola mpola sirina nnyo tabbu, bitambuza mpola siyinza kulima nti birina obuzibu bwonna. Akasente okalaba ku eyo? Akasente era mpola mpola byakulemezaamu. Ekizze kye kijja, ekiganye ng'okiwa obudde. Ng'olina olunaku olulwo. Tonyiigira munno olw'okuba leero akoze. Aye olulwo luba lwa nkya. Sooka oyanjule bulungi abantu bano okujjukira. Amannya gange nze Mujjako Shafiq. Ow'ebimuli gwe baakuba. Abamu gwe bamanyi nga Kanso. Kanso livaawo. Nja kugira obinnyonnyolamuko ndowooza biwanvumuko mpola mpola sijja bimalayo leero. Kati bo abantu bakuyita Kanso Shafiq? Batera ddi kuyitirawo eyo? Kanso lyerisinga otambula. Ewa. Yonna mirimu kuba manyikiddwa bondi ezisinga. Tewaliwo batamanyi bondi ezisinga zonna. Oba Bayindi, oba wa. Bondi z'emmotoka? Naye bamanyi nga Kanso. Kati wali ava ku ki erya Kanso kati ekyo? Era balina ndowooza kwe basinziira. Nina ebikolwa bye balabirako nga nkola. Otera kuwangalira mu bitundu ki? Mpangalira mu Makindye. Mwolira ssente zo? Nnyinza okuba siri nnyo omusajja mudigize, naye mwe mpangalira. Nga bwe siri mutamiivu nti nnywa omwenge. Naye abagunywa sibalinaako tabbu. Mbadde mmanyi nti abagunywa balina kye baakukola. Nedda nze nnyinza okuba nga nze sigwagala bwagazi nga nze. Gwe togwagala? N'abagunywa tobalinaako ki? Sibalinaako tabbu. Era bwe mba nga nsanze kyali wange nangamba ngulya eccupa awo nywemu. Sirina nsonga lwaki mba ŋŋaana, si nze nakola ensi. Katonda yakola ensi yabisiba. Ebiseera bye eby'eddembe osinga bimalira mu ki? Singa bimalira mu gym. Nga nkolamu ku exercise, ntuuyanamu ku sauna ng'eyo. Kusitula ku buzito? Kusitula obuzito. Kati oba toli mu gym? Oba siri mu gym era mbaawo waka. Tovaawo waka? Mbaawo waka nga ntadde headset zange matu ndi ku music wange nnyumirwamu oba oluusi nga naye era TV sigiwa nnyo obudde, mbeerawo waka naye sigiwa nnyo obudde. Essimu y'esinga okumbuzaabuza. Kwegamba gwe obulamu oba oluusi nsobola okufuna empakingi owa awantu ng'awo ne mbeera ku music era mu mmotoka omwo nga bwe nfiiringa bwe ndi ku ssimu yange mpola mpola. Yes. Ebiseera eby'eddembe bwe mbimala. Totambulako out? Out sijja kugamba nti nzikola nnyo nti ntambula nnyo. Nnyinza okuba nga ntambudde mu wiiki bwe mba ntambulamu olunaku lumu. Kitegeeza ebiseera byange eby'eddembe biba bitono nnyo ate awo. Waliwo ebiseera by'eddembe eby'olweggulo ng'onnyuse. Ssaawa 12 mba mmaliriza bye nkwasaganya. Ebiseera eby'eddembe? Kati 12 kudda waggulu, omusajja omuwulu nga ggwe bw'odda ewaka otaddeko TV oli awo, otera okwefumbira kamere. Ebyokufumba ndi muzibu. Okufumba kunkumanyi. Ayira? Kunkumanyi lwakuba nti ngenda ne neebuuza kati ofumbira ani? Ate wandibadde ofumbira ani? Anti ngamba ggwe ng'omu. Emmere y'omu tolina bw'ogipima nti. Gy'ofumbye gy'oyiwa ku ssowaani n'otoolako. Anti kati wulira ku ssaawa emmeka? Kati ssebo nkeera ne nvaayo leero nkedde ssaawa 12 nga nfunye essimu. Waliwo gwe naguza emmotoka omu nga ndabye nina oseetingamuko katono nnyo ng'alina gy'alaga. N'ogenda? Ewaka oddayo ssaawa 12? Ewaka siddayo 12, ewaka nnyinza okuddayo ssaawa nga 2. Zino essaawa eno nnyinza okubaako n'emikwano gyange abenkola nabo awo ku bondi. Tubeerabeerako awo ne tunyumyamu, ne tusaagamu, ne tusekamu. Ng'abawamu mpola mpola. Yes. Ssaawa 2 ne mulyoka mudda awaka. Saa 2 bw'otuuka ewaka ng'odda ku bibyo. Nga mbeera awo ogenda olidde. Luusi ngenda luusi ngenda n'ebyokulya nendira waka. Tofumbirangako waka? Nali nfumbiddewo okwo. Sijja kulimba. Weekend obeerawo? Weekend mbeerako ku entebe eyo. Mazzi? Naye ate ebiseera ebisinga Sunday. Naddala Sunday yo mbeera mu Land Star Hotel. Wano okulira na Papazi? Mbeeramu nnyo mu Land Star Hotel mu Sunday. Mulimu gym mpozi? Mulimu gym. Eri mmange eri mu kizimbe ekiddako yava yali mu kino kino ekipya. Ne sauna? Sauna ye ekyali waggulu gye twali tugikolera, steam gye ekyali era tennakyuka. Bane kankubuuzeeko wamma ekibuuzo kino. Baŋŋamba nti mu sauna omwo mubaamu ebiboozi banna. Era by the way biri biba bi stress killer. Ebiboozi? Omanyi lwaki? Si sauna zonna nti nfunga abantu be basuubira. Naye emboozibozi ezibaayo zisesaamuko ne bw'oba obadde olina pressure mu mutwe gwo, ofunako ka happiness ku ggwe. Ng'emboozi omusajja ogera ekigambo ng'olaba tekimusaana naye ng'agyogedde. Nga musajja mukulu. Ne kibasesa ate olaba ekitiibwa ky'olaba nga abamu bakulukulu abamu ba MP nayogera ekigambo nga si yaddasaana okukifulumamu. Abantu baŋŋamba ebiboozi by'omu sauna. Ebisesa era nze egimbeezaayo kusekamu. N'otuula n'ogamba ngende nsekemu. Yes. Babakolera ekisekero. Lwaki oba weesulesinga nga olina osobola okubeerako ne bakyaliibo? Nga ate kati ng'ovudde ku kiboozi mu sauna eyo. Mbwa nankani nankani. Kati ate nedda kati ate ekyenjawulo kyendaba ku hotel ziri awo ezikola sauna oba gym. Land Star Hotel yanjawulomu. Kubanga tosobola osangamu bantu beekwatira lwa nsonga n'amata agaba gaaka ng'ali mu lumu ewuwo. Kati aha osobola okukolera ekintu kyonna awo wonna nga bantu bakulaba. Biri bye baggyako amataala ze ziba lumu embi ze ziba ebifo ebibi. Nze njagala nnyo etaliiko mataala. Nze amataala munaye sigalinaako buzibu gaake. Abantu banyumirwe nga beerabako banyumye nga omanya nti oli gundi ono gundi ono divorce ono. You get? Si kubeera okwebuzaabuza tomanyi munno muli mu nzikiza oyinza n'okukwata ku munno n'omukwata ewakyamu. Ate wakyamu ki nga mwenna muli mu sauna? Ati muzze kubuguma bugumi. Manyi nze sigenda sigendako mu sauna. Oba ogenda mu sauna ogenda mu ne boxer munda oba ogenda nga nna? Waliwo engoye zaayo zeweesiba. Kaleesu, tawulo ki? Zeesiba jesi abantu bonna babeera obanga yasaze boda. Oba yasaze boda bakulosinze. Kabe mukyala kabe musajja. Mwina mbubuzi naye buli omu awa munne respect. Buno bw'omunda temubaamu. Temuba. Ate tewayagira kujja akabikula akantu ko. Kuba temubaamu. Tekakwatira ku mubiri. Abaana balina enkudi abamunda nnene. Wano kakabusi kati. Enkudi. Abamu bakolamu obutuulire eri. Kati omuntu akola akatuulire eno kizibu okuzimba wali. Ate abamu babwesiba nga avuddeyo n'akesiba bakesiba eno kaleebeera. Kanaalaga ddi? Gwe. Nze bulijjo mmanyi nti oba oyingira mu sauna. Munnange nze boogera ebigambo ebyo. Osigala mu boxer. Anti oba ogenze toba kati otegeeza oba wazze n'engoye yakutoba nga olina ogiggyamu okuddayo. Kati ate naye okunyumira obulungi olina okugendamu nga toyambadde kantu. Kamunda? Nga tolinamu kantu. Wabula obwabwe bwe bakuwa bwesiba. Tebagenda kukwambula jjajja. Gwe linda. Anti kati muba mugenze mu kyonoonero, muba mugenze mu kimaaso mwebikkula. Biba bimaaso. Kati omuwala nga Zakiya nga bw'omulaba bwe mugenda mu sauna yeesa bwesibi kaleesu. Kagoye kava eno waggulu nga kabikka wano, nga kabikka wano nga kamalayo nga katuuka eno wansi. Kati wano we katuuyana wano wano. Watuuyana kati ate bw'obeera ewantu nga waliwo abantu bangi abo, toyina nnyo na budde budda ku muntu omu kumwetegereza nno munnange. Walaayi tosobola. Kikinga n'abantu nga kikinga okulaba n'abantu tugeze nga abakyala abo nga bali bwereere bonna nga bali awo bali bwereere bali bute bonna. Nga bali abawala bawera 8 oba 7. Anti gwe otuuka nga feeling ate tekyali waggulu. Nga bw'olaba ku kisambi kino, bw'olaba ku kino. Feeling efa. Etya? Teba tekyali kipya ky'okyalaba waawo. Oba tewali kipya ky'olaba waawo. Nze siyinza kugendayo. Nze akayimba ka Mary Bata. Akasaluti bwekuba nga nange nkuba. Ku muntu omu. Ngitambula nako ku muntu omu ne waliwo abantu bebabeera nga basusse nga baliwo 8 10 bonna olaba bali bute. Otuukisa n'obalaba n'otuukisa nga feeling tekyali. Gwe atalina feeling. Feeling babeefa. Gwe ogendeeza abaana babeera mu bano ab'ebimaaso abalenzi ababeera. Bwe baba tebanywedde ebidagala, bw'olwa ebidagala bye banywa, tebasobola kubalya. Bamanyi obalyako? Kati nze mbadde mmanyi nti ebbugumu bwe lisuka obungi, mugamba wali teri kuswala ng'oli omu ajjako akantu ke. Nenkulabira amasengere. Waba waaka era bw'ovayo bw'okwata ekyokunywa kyo bw'otula wali bw'olaba akapiira onyumirwa bwe musaagamu munyumye ebibozi byo ebisesa bibaayo ebyo byeboogera nga byonna biwanga ebibozi by'obubwemu biri eyo baba matuka. Baba matuka ebigambo naye tebitiisa kuba ababa tebakuggyeeko kintu byonna just ebigambo bikomaawo. Naawe ogenza ogendayo ng'era naawe oli mweri ettu. Munnange ate nno eryo jjukira ekyo ekifo kiraba era empebula yaayo endala. Bantu baba balinamu ka respect ke beerekera bakulukulu. Omwana akubawo eggambo. Bakulukulu mu ndowooza zaabwe ate abamu balina ebifo eby'amaanyi. Baba batyamu okufulumya ebigambo gamba ebinene. Kati waliwo buli obulala buli obufu obubamu obuggala obuzikiza amataala obwo. Ku besiti waliyo ki? Eyo kali katale. Omwana yantwalayo nga simanyi. Bw'oyogezeko ku besiti, sooka tuwe experience ya besiti. Nanti tewuliriza. Omusajja yangamba lumu. Yangwa nali Kyalwajjala eyo nga gyemba. Nangamba leero omanyi atutambulemu nkutambuzeemu. Ne mugamba kale taata tewali ttabu. Nangamba nkutwalako Nateete. Ne mugamba kale tewali buzibu. Kantwala nga tugenda. Katuukayo yali kawoshi. Kawoshi? Kawoshi. Ekola ki? Ne baŋŋamba booze emmotoka yo. Ne mbagamba batya. Nagamba kati ngenda otuukayo nga waliwo drone. Bagiwalambye. Abamu bali maaso, bantu nga 30. Bali mujozi? Bali ku mmotoka egi, bali bwereere. Bwereere? Ayi. Nga bali bwereere bonna. Like bute? Nasirikira bwe nti mu mmotoka nga mwe ntudde bwe nensika ngamba ki ekiri wano. Kati emmotoka nga bali mujoza bagikola ki? Nga bajoza naye nga bali bwereere. Abakazi tekuli musajja yenna, abakazi bokka. Ne bangamba neeyo bajoze ne mbagamba tebooza mmotoka bagireke. Kati ng'abaana bagiwalampye kuli waggulu. Kati tuli awo tuli mu parking nno olwo. Omusajja nga tugende munda. Tuyingira munda. Ordinary baali basasula 500, VIP yali 2. Kakati nga banyingiza nga omusajja nga tusasula via ordinary nga tugisasula. Yagisortinga nga tuyingira munda. Nga manero lwaki tusasudde lumu VIP. Nga mugamba ky'oyagala kati nze simanyi nnyo biriyo. Ng'akwata 20,000 ng'agibawa. Ya VIP. Kati VIP oba weetala buli wamu. Otya? Buli wali ekirole kye bayita omukyala. Oba otuukawo nga tulinnya VIP waggulu. Ninnya VIP. Ng'ati buli omu ali mu sitayiro yiye. VIP terimu kutuula. Mutuotuotuotuozinge. Teri just kali kazannyo ka sex ke katambula. Lindako. Kazannyo ka sex ke katambula eri waggulu. Bwe mwambuka mu VIP. Buli omu ali ku munne. Buli omu ali ku munne oli bw'agamba munne wayi bw'amumaliza mumpeereze. Bali wali beewereza bwewereza balinga bali ku mobile money. Ninga bali munda awo. Nasirika ninga. Mulindako. Ebintu ebyo gye biri. Bagendayo. Seegomba kuddayo kubanga appetite efa jjajja. Kati bwe watuuka mu VIP aha. Ebyabeegatta abeegatta buli wamu ng'omuntu akulaba. Byeraga otamiira. Bw'oba totamidde jjajja ng'oli ku nnomo tosobola. Kuba nze natuukawo nga sirina na feeling yonna gye nsobola gifuna. Naye ng'owulira bali eri. Nindaba abantu nti nesirika bwe nti nga waliwo olukubo oluyitamu luti. Naye nga buli omu ali ku ssenge side ono bagamba bw'omaliza mumpeeze omuwala bwe bamukoonako wayi bw'omalizeeyo jangu eno. Kati olwo bambala oba bagenda bugenzi? Wabaawo obupiira yabulinga ayambadde gambuutusi ayitamu buyisaali. Ayambala gambuutusi wansi wayiika amazzi. Gambuutusi. Bagayiwa. Bagayiwa wali. Maama gwe. Maama. Gwe emboozi ya bestie. Bulijjo mpulira mpulire. Mpanvu. Kati gwe watuuka zaala. Tutambula ebyuma bya zaala biri mulimu obuntu. Kati obwala obukolako bwonna nga buli bwereere. Baba bwereere kati ate waliwo bali aba wansi. Kasitoma sooka ogende wa mutwalo. Abo bo babaayo naye nga balungi n'ogaba ne abaana b'abantu. Nga balungi. Neweebuuza ensi eddawa. Omuntu yandigenzeeko ku Neweebuuza abaana baba. Bakkiriza kamera. Anti bagyokya. Bagyokera n'essimu yo. Bagyasanga ogiraba bw'oti. Essimu bumuzirekawa. Bw'okutte kamera. Toyina gikwata ye bweba ogenze naye bere mu nsawo togikwata. Kuba babamu abalawuna abatambula. Naye nakoma ku olwo ninga sijja kukiddamu ekyo ekifo. Kati bw'atuuka mu VIP nga bakututteyo kuba buli omu alina okuba nga ali busy. Kati gwe watuuka. Kati nze nefuula awo onooyambuka omaze okwambula engoye. Jjukira VIP bw'ogigendamu ate waliwo olukubo olulala olusalamu ate lukusula ku koosi ndala. Kati ate ebeera etya? Ye ate abali abayimira ku madaala babeera mu bunika bwokka. Abaana abasomye amabeere gali bwe kati galinga ebikondi gayimiridde. Ninga nna ekyo ekiri wano. Gwe eri emboozi kati gwe otuuka mu VIP watuukamu oyo weyambudde. Gogenda nga bw'oli mu ngoye zo ng'ojjudde. Tebali akukakana. Kati bw'otuuka waggulu awo osanga bali free nga ogamba jangu wano. Ati kati ali free ojjukira babeera wali nga ali ali kati gwe kyeweegomba kyossaamu kaama. Mugabana abasajja nga mugabana. Tugabane ali wali naawe. Owaye bw'omaliza sembeera sayidi zeeno. Bino ebya Jjajja Bolo byali anyumya nti eno bw'aba alya n'atunulira eri n'agamba bw'omala omumpaamu. Jjajja bw'otamwanguyira nti bamutwalako abalala kuba baba bamulinze ng'ana. Buli omu yeetaaga oyo kimulabikira bulungi. Awo nakutegeerera nti nno abakyala abamu babaamira ki? Aliibwa abasajja. Gwe aliibwa abasajja abawera omusanvu oba omunaana mu kiro kimu ne 10. Nakulaga nti ali strong akyayagala balala. Nze neebuuza nga bano bakozesa biki. Bino bwe twepikaapika mbu simanyi omukazi nze namulazeeko. Gambe olunaku olumu kati navaayo mba nva Makindye eyo nva waka eyo mpita ku kkooti omuwala omu gwe nalabako ku stage eri ng'azina akola ki bw'amasula amazzi mu stage bw'akola biki. Bamansula n'amazzi. Kati waliwo bano abasajja abagenda nga balina otulo banywedde buwala kye bubakutte ne batuula ku display wano mu ntebe kumpi ne stage. Amazzi ge bakuba ge babayiira. Ge bakuba ge babayiira. N'owulira nga weenyinyala n'ogamba ki ekiri wano. Ge bakuba ge babayiira. Omwana amaaso. N'owapiiswa nga tatidde oba muto bamwe mumanyi. Nga nammwe muli awo mwasaamiridde. Sisobola ate embeera yeeyo sisobola kubanga nga ndabye ddala kasasiro. Nvaayo omuwala musanga yava waggulu eyo ayambadde anyumye ayawudde figa aweesa akasawo n'ensiiga bwe nali mugyamu awo nzikira bwe ndi mulaba atambula mpola mpola ndowooza anoonya aba wamusanga e Makindye? Ng'atambula naye nga bw'omusanga bambi obonaabona noga akawala kankubye otandika okukwana n'osipendinga obudde bwo ne ssente zo naye ng'eri bamulira ku kiwaya. Abantu nga 8 bamulira ku waya emu. Osasula waya n'otandika okweyagala. Jjukira bw'osasula omutwalo ogwo bano abeegattira waggulu eyo oba olina abakazi 10 ze wasasudde ze zikola ki? Osoobera paka ku makya. Muli mubeeramu abantu abakulu nolabedda parking z'emmotoka nga zijjudde abantu gye bali batudde. Kiyinza abantu bagenderayo ddala. Ekifo kijjula obuseegu mu nsi bwe businga okukola ndowooza. Jjajja obuseegu bwe businga okukula. Abantu ne beegadanga ng'ensi ebalaba. Tebaagala manya. Tebaagala manya bali mu vibe bafuna kugabo abawala nze ne kati wayambuka mu VIP awo. Kubona abamansa amazzi abo. Tebagwa mu kitaba. Yampita kati andjukira era muyita jjajja. Nga tojulya ng'erinnya mu kitaba. Muyita jjukira gogo tegakwatira. Tegakwatira ligabanga bbiya bano abanywa bbiya ne bamuyiwa awantu ogenda ng'omunyinya asigalira mu ngatto. Jjajja otambulira muno ogenda nga wansi engatto yeetoba. Ninga oyita mu kisaawe ky'ova olaba bambala gaalubindi bagambuutu saaba bakola ki? Abagaba obupiira. Obupiira buli muli buyitaayita. Bambala gambuutu. Gambuutu gambuutu. Abanga ali mu lusaalu. Neggwe ekibwa wali okimanyi. Kati bwe wayambuka waggulu. Kati abo abasajja ababeera bakolayo abasajja bayo abaali abawala baamu baba ku stage balina bye bakozesa. Omusajja simanyi bali bakiyita simanyi sabasaba. Bakiyita sabasaba bye bakozesa. Akinywa n'abeera strong ng'obwongo ne buba tebukiriiko nti ali ku sex. Asigala akyali strong wano. Nga mutaka akyali waggulu. Aba akyanyumisiza akazannyo. Ovaawo ng'oli ng'agamba nange mpa nange mpa. Kati nze omusajja gwe naye yagulayo n'ekicupa n'agamba bulijjo omukyala wange simusanyusa bulungi wabula kanguwe ekicupa kino ngende mmusanyuse. Era bwe yagera yakubira ensawo Yakola kyayita sabasaba. Yakola kisabasaba baagimuguza mutwalo. Baagimuguza Bwe yagera mutwalo. yakunyumiza ki? Yaŋŋamba yankwese munaŋŋamba guma nti nno omukyala wange ejje yafunye ku nseko. Agamba wange yafunye ku nseko. Saba saba yakoze imanyi. Saba saba. Saba saba yamunywa ata nakuyingira mu nyumba. Yamunywa yava eno. Andi bw'omunywa akolerawo. Kati jjukira yamunywa kati bwe twamaliriza nga tuvaayo ne tuyingira emmotoka n'akinywa n'akimalira mu mubiri. Jjuwa budde bwemukozesa bwonna kutuuka wiiki Gwe wagenda naye yafunayo waggulu eyo. Wakikimanyi yali mutamiivu muuko ye. Kati ye era kyamusasuza ng'akimanyi nti alina okufunayo abantu, alina okufunayo omwagalwa yenna, era yafuna. Musanga aganza, musanga aganza wansi. Nzikira bwe ndi nzikira mada baliwo obukolero buli muli bannange. Ate otuuke wantu kati nzikira wansi bwe ndi nzikira. Musanga alina abawala aba batudde ku mmeeza bataza omunywa bbiya kyokka nga bamalaya baawali. Ne mugamba naye gwe oliko ekikyamu, bakulozza oliko ekikyamu ku mutwe gwo. Nambuuza buzibu ki, ne mugamba oganza. N'agamba akawala kano kankubye. Ne mugamba nti kakubye naye kali mu bizinensi wano tokatuuza. Mbu yali akaganza. Ye yaganza. Kazze kuyimya wali kwetega kuguza basajja. Gw'oli wano ogula. Kati ate amaze okumaliza waggulu. Ne wansi nakkiriza. Mu pool table eri wansi gye bazannyira zzaala, waliwo ebyuma bya zzaala ebyo by'Abachina. Binfulumya simanyi buno obusotasota obwo bibaawo awo, abawala babizannya bali mu bunika. Kati ssebo omusajja musanga alina ensolo ezi. Ng'aganzizza. Omusajja namugamba ne gwe oliko ekikyamu naawe. Tuve wano n'angamba akakazi kankubye kano. Ne mugamba akakubye naye ekifo mwe kali olabamu. N'agamba oba yali yawunze dda. N'angamba ndabawo naye ate kalaga nti ko kaana kato kaakajja tekannabitegeera bitegeera. Ne mugamba olimba nno. Oli ku komando. Komando. Kati tukyali awo tunyumya. Kati akamu yalina bubiri, akamu ne keetola bwe kati. Kati tuli tunyumya tunyumya kano kano kalaga nkasaba bya bbeeyi, kasaba bya bbeeyi, kasa naye ebyebbeeyi era bye kasaba si bye biri awo nnyo eby'amaanyi. Kati ng'akagulira bw'akagulira bw'akagulira. Kati ngenda okwetola bweti nfuluma nzira waggulu ku madaala. Nze kano kabadde nako kazzeeyo kweteze. Keesigamye kyokka abadde eri wansi akagulira bbiya akwana. Ninga nange. Kati firimu ki kati tuli awo agenda oyo mu kiyigo omusajja. Akawala ate kaali nako kagulira emyenge. Kaddeyo okwetegeera ku bbala waggulu wali ku madaala kati kayimirira. Kalinda basajja balala kumbe eno wali agula bbiya wansi. Ninga ne firimu. Ye ng'alowooza alonze. Namutabukira ne mugamba gw'olaba ngenda kukuleka. Ngenda kukuleka nsimbula ngenda. N'angamba kale tugende naye nga wulira tagala vaawo alinga abadde agudde mu mukwano n'omwana naye nga naye oliko obuzibu ki gwe. Oli kyali wange saagala okola ensobi nga tuli ffenna. Ezo ensobi tozikola wano munda tolina kukwanawo muwala. Naye oba omukwanya asooka n'akutwalira alina ekiti kyakutwaliramu ekirala naye bw'omukwana wano kubanga sitayiro gy'omusanzeemu mbi. Mbi sitayiro gy'omusanzeemu tekwanikikamu mukazi. Looba ogijja wa? Ng'abeekabojja baweddeyo ku ssomero. Ebikabojja. Ku ssomero abaana abasomi. Mulinda beekabojja. Nabo baana era nabo bakyala. Naye Si kubalinda naye nabo bakyala linda kwabo. Bestie nawulira baginyumiza bunyumiza. Byo sifunangako Kati mboozi. lowoozaako. Lowoozaako bulowooza ojja kufuna ate amawulire agaddala. Waliwo otanyonyodde. Gwe bw'oyambuka waggulu mu VIP. Wasigala obatunuulira bw'oti. Kati natuukayo nalinga akuba drive. Nalinga akuba drive kubanga bwe natuukayo saatuula. Nga buli katebe kalimu amazzi. Nga buli katebe kafu. Nga saatuula jjajja. Nga buli katebe? Maama. Nayitamu buyisi bwe nakuba drive. Jjukira waliwo ekkubo eriyitamu ne likkirira ne likkira ne lyenywa ne likkira ate waliwo aba mu sauna. Ab'omu sauna bo nabo terenga mu sauna nga tagenze kwegattira wali. Ekibango Kati ate sauna. Sauna yo yakweyambula. Baba bute. Abaana bola babatuula tuulako. Omwana abira nga nze size yo jangu. Ne mugamba nzija naye nga nze feeling yafudde dda sigirinaako yadde. Kyogamba wavaayo tolina kyogize. Wadde tosobola. Bw'oba nga tonywamu tosobola. Era kubanga oli munywi. Era omukazi yenna bw'aba alina omusajja we nga musajja we tatamiiramu talowooza nti bw'agenda yaba agenze kufuna sex. Mu ebyo ebibaaso. Ebibaaso appetite yabyo okutta ng'otuuseeyo. Osobola obbiraba, okubiraba tekigaana naye okukola action ezikola okuggyako abatamiira abasajja babe nga banywamu. Aba asuubira okukola action kuba ye omwenge gubikka ndowooza gugira. Abanga alya Rihanna. Gujjako ye abawuliranga ne ku stage baliirako abasajja abakulu. Ku stage? Ng'amata gaaka n'agira ku stage ali bano abaana abazinirako. Oli n'ajja ku stage? Yeyambula n'ababute. Omusajja? Nogana yono aliko kiki nosiga bwe nogana ye kati emanyi ogajja mu bantu enkumu abali mu butebe abatudde bwe bati nabo nabo labo nabo nabaseegu waliwo abeerawo nga si museegu. Nedda omusajja ekintu kibalira omusajja omulaba omusajja okubeera nga oyimuka bulungi olina okuba nga olina kyofiiringa naye ate tosobola kuba nga olina kyotidde olaba oli akuba bukubi simu ate fiiringa era nenzikiramu kati balabala nga abantu balinga 150 abakulaba awo ng'oli ku nnomo osobola tosobola kati wali weetaaga otamidde era ng'enkya wejjusa bwejjusa nogaa naye lwaki nakikoze naswadde. Ekirungi kamera tezikwata. Kamera tewaba kamera yonna era singa kamera zaaliyo singa amazima abaswala bangi singa abaswaziba bangi mu nsi eno eya Uganda abantu betutya bangamba babeera eyo nkugambye abaana abawala abalungi abanyarwanda abanyankole abatali si tribe ki buli figa eri wali. Omuwala yangambako olumu nangamba mbadde nsaba kuwa ennamba yange ate esyo nakubyako nenjjako eyo ne mugamba kati nze obwongo bwe nafuna buli ne ngamba naye ng'omuwa ennamba yange ng'ali bimaasulo ali ku besti ninga era sijja kusigala nga nkolagana naye ono tewali nkolagana eyinza bbeerawo nga sigiraba. Yangamba nkwagadde wano tebatera kuba abasajja bwe bati ne mugamba nti tebatera bbaawo naye ate nze era siriwa wano ndabika mpiseewo buyisi bandeeseewo buleesi naye sijja bbeerawo era sisobola bbeera mu kintu sisobola kugendayo n'enkya n'oddayo ne luli kuki. Emboozi ndowooza mugiwulidde bulungi. Shafiiki muno mwatambulira obuwulu kye bumukola bamutwala ku besti naye kati ebyana tebyakuyiira gundi awo ng'okyayimiridde amazzi. Nedda kakiri bwe kiti nti bw'otasembera ku stage tewali ayinza kuyiira mazzi baba bakutyamu kubanga oba wewadde ekitiibwa n'oddawa n'odda ebbali. Era bw'ogenda eri waggulu n'otatuuka ku muwala kumuyita muwala talina mazzi wagakuyirira ng'otambula byoyitamu jasi gwe gw'olinnyamu gw'oba ogudde mu kabenje kaago gaba tegakunoonyezza gw'oba oganoonyeza gw'olinnyamu ago kyogamba gamanyi n'okulegama bwe gati bino ebisikuiza baba muli nga bagira bali bize bati bitabo biri muli byambadde bo bakola ogwo bigiraavuzi bino ebinene kati byebakozesa wali abaana obalongoosa amazzi g'abakazi banne wali otuukawo oti n'otula omuwala n'ogaana naye kati kati mutuufu teweetaaga nnyo kale genda nnyo kifo kya sitaani basajja kubanga omanyi abirati y'abakazi okukwala eyinza okufa kuba bye bakola si bya buntu si bwe Katonda yadde n'akamu bye bakola tebiriimu ddiini yonna yadde ey'ekitundu era n'omala oyogera wali bwe bakubba akubba omukazi ng'amaze okukubba n'ogamba Yesu ntaasa oba Yesu yeyakuleese gwe oba Yesu yeyakuleese oba zimanyi Allah kulikayo. Naye ensonga bwezi muziwulidde bulungi nnyo. Kaakati lwasemba okubeerawo twali ku nsonga za mukyala ogwe eyakuba ebimuli byaggwa bitya? Namuvaako nze omukazi wamuta namwesonyiwa naawe nenkola byange. Kati oli kuki? Ndi awo era bwabaayo yenna asobola okujja nga asobola okukwatagana nga muntu mutuufu mu bulamu. Waliwo abajja nga yazze kusumbuwa bulamu nga tazze mukwatagane mu mbeera ennungi wabula nga azze kubeerawo kukwasa jjaamu okulumya mutwe nabo mwebali nga musumbuyi nga musumbuyi ng'ayinza okumanya nti omusajja ono alinamu ku ssente kangende ntandike okubonaabona naye si gwe njagala sirinaamu kati nja obbaga sirinaamu ssente bajja kuntawaanyiza bwegere. Naye kati otogerera oli singo era weetaagayo omubeezi. Omuntu yenna ng'oli singo oba weetaaga omubeezi wadde biba byakwekaza. Omuntu nga tolina mukyala biba byakwekaza oba tonafuna mutuufu wo naye wajjira tolina nsonga ki oba tobeera temubeera ddabo lwaki oba singo kyokka teyayagala kuba na muntu ne bateesa. Shafiiki wangi bosi bw'oba wakwagala mukyala wandyagadde mukyala kika ki? Omukyala gwe nandyagadde nti omukyala alabikako kale mu bantu era ate era ng'alinamu ku mpisa n'ekirala nga empisa ozirabira ku ki? Empisa anti kati empisa mulimu abaana nga bo bampisa nga ye akimanyi nti naye nyine ng'akimanyi nina empisa. Omuntu atalina mpisa aba akimanyi talina mpisa nno tebakulimba. Omuntu atalina mpisa aba azimanyi nti sizirina naye alina empisa era aba akimanyi nti ninamu empisa. Nakuzibwa mu bakadde abatuufu. Yes. Kati essaawa zino waliwo omuntu ali agamba Shafiq nanigenze naye naye biki byasinga okutunuulira kati aha eddiini. Eddiini nze kati kagambe kino, ndi musajja musiraamu, sijagala siri musiraamu, naye Mukama Katonda omukazi na gwaba aleese ffenna tuliba ffenna eyatutonda ali omu. Sigana mukazi lwa ddiini. No. Tisigana mukazi lwa ddiini. Era so agamba mwana wange nti toyagala musajja lwa ddiini olwakuba ali mu ddiini bwedde bweti. Katonda gwamuleetedde omutuufu ate gwe omugambe lwa nsonga mu bulamu gwo togenda beeramu nga balimu bonna batambuza obulamu. Omuntu Katonda gwaleese nyiza olinda ow'eddiini wange ne bajja nga bantawanya butawanya nenfuna atali wa ddiini yange ng'ate ye mutuufu okuba naye. Yes, kati nze eby'eddiini sibiriiko nnyo. Kyo kitegedde. Kakati tolinayo gw'otunula gw'olabayo kati ssaawa zino? Baba mbadde nnyo bize bize. Mbadde nnyo lwankubya nga gamba siriiwo. Era ndyanga nzunga ntambula kati ne kakati yennyini okufuna obudde mbadde ndabye ndi mugatta ne ŋŋamba male laba omwami ono. Wandyagadde omukyala kigero ki? Muwanvu? Ali medium, njagala omuntu ali medium. Ali medium akabina kwe kali figa ennungi ng'agirina. Kubanga tewali muntu ayagala muntu mubi. Bagamba era figa si ze zifumba. Si ze zifumba. Naye ate ajje nga ayinaayinako. Ayinaayinako so so oli yaggwako. Yaggwako afaanana. Nga talinawo yadde. Olina okubaako ne ka display katonotono taata. Ojje nga ebbina kweri. Okyogamba oyagala muntu ki? Njagala bbina. Kale naawe olinako by'oyagala. Era bw'oyagala mukyala era olina otambuza ndikozesa z'ogoberera ku muntu gw'oweetaaga. Gw'oyagala okuba naye. Wakati mu myaka ng'emeka omukyala gw'oyagala? Kati nze mmanya nti kati ngenze emyaka 32, 31 wendi. Gw'egigyo. Kati ate gw'oyagala mukazi alina myaka emeka? Myaka 25, 27, 28. Awo. Okudda wansi awo. Kudda wansi. Oyo mba tujja kuba tutambuza bulungi. Ate owa 35. 35. 35. Gye bali e Bungereza eyo. Nga yakosa ndi aging. N'atakula. Ng'alinga Zari. Awo ebyo biba bya Katonda kiba kigudde bugwi ne mukwataganirayo. Anti aging yakola atya? Anti aging tanti tokula. Oba wakamya. Oba wanywa akantu ako nga kakubeezaawo buli kadde obanga ka baby oba kibuju. By the way nnako business emu gye najoininga. Yali bagiyita Alliance in Motion Global. Najoiningako. Abaye. Naye nga buli lunaku. Naye ate agigendamu. Nalina office e Masaka nga nkeerayo buli lunaku. Ng'era buli ku makya nkeera nensimbula emmotoka ssaawa 12 zigenda mu kitundu nga ndi Masaka mu town. Naliko eyo bizinesi. Naye kale nagenda ogiraba nga ate yakunnyonnyola nnyo abantu. Ne nnemerera. Ne ngamba kyalo. Wano mugikuyingiza olaba nga agenda oyoola. Ali bakunyonyola kalungi keereere. Tewabawo kafu. Kyonna kye bakubuulira. Ogenda kuyoola. Kati nze nayingira ne nsasula ssente ne tutandika okubeera jjajja nga nziva mu masuuti. Kati ebibijje mulinga bagundi mulinga ba super life. Masuuti era okunywa omuntu ng'oyo naga oli ku muzuuli. Engatto bulaka musoso gwa super life n'akataayi. Gusima ettaka gutama gusima ettaka. N'akataayi. Jjajja onnyonnyola omuntu akutegeere n'ebyakaluba byannemereramuko. Super life. Ati nga ndaba obudde mabuja ate ebyokukozesa ssente mbiira ate ssente zijjirawo ate bamala kugira ate layini nga simegenda ku layini eddako onooli ateekeyo munne bigende nga ndaba bisumbuwa omutwe gwange. Ne mugaba bino ne nga kyali wange ne mugaba bino saabisomerera. Angende emirimu gye nasomerera. Oyagala mukyala mweru oba muddugavu? Omukyala siri kukala azze ng'ategeera asobola okukwatagana nga bwe nagenda ng'ali mu sayizi medium eri awo. Nga lusobola okukwatagana. Kuba naye siri munene ate siri mutono nnyo. Ndi awo. Oyagala yasomako oba just yeetetenkanye? Yasomako byonna bye bimu ajja ng'ategeera. Kasita ajja ng'ategeera. Sijja kubonawo bitabo kuba byonna. Yes, Katonda kasita aleeta omuntu oyo. Nga y'oyo. Gwe biki by'osinga okukwagala ng'omuntu? Ensinga okwagala mu likinga mu bulamu bwo. Nze nyumya nnyo okujokinga. Mu bulamu nyumya nnyo okubeera n'omukyala tusaagasaaga. Saaga nnyo kwefuula serious. Kale wadde time y'ekuba serious ebaawo, naye nyumya nnyo time y'okujokingamu ne tubeerako ne tusaaga ne tukuba olwali, ne tuba nga ab'emikwano. Ekinnyumira nnyo. Saaga nnyo efuule serious. Kati ne tuba tutambudde bw'oyogera ekyekisiru, talina nnyo kiteeka nnyo ku mutwe. Kisevinga nnyo ku bwongo bwe. Nze njokinga n'abantu bangi n'emikwano. Olina entondo? Aa, sirina ntondo era abamu banneebuuza. Sirina ntondo ate sinyiiga. Sinyiiga. Tonyiiga, tolina ntondo. Omukyala bw'aba anywako kenge? Simuyinaako ttabu. Anywe mwenge gwe. Anywemu lwakuba nti waliwo bali abatamiivu. Si omutamiivu, omunywi. Waliwo omunywi nga yeekontrolinga. Ne waba onooli agenda salali jajja. Anti n'emmotoka ne ziyimirira. Ng'omusaze ekkubo emmotoka zimala yimirira. Zimala yimirira, mumusaze adde ku sayidi eri alinnye. Naye nga ne bamusiba ku piki. Simusobola nti abajja kuntawaanya. Oyo ajja kutukanga mu nju agende. By the way, nafunako omuwala omu yali twali tutandise mpola yali girlfriend, naye ekizibu kye nasanga kyali kimu. Omuwala oli yali ali akakoola. Kati mu kulya akakoola naaba omuwala ng'ayimiridde bulungi, bambi figure ennungi. Kati omuwala oli jjukira nga jjukira akakoola ako abawala kababuza feeling abamu eya sex ebanfu batekola. Kati omuwala oli nga ajja kugamba kimu, ng'agamba kimu, nze bwe mba najja awaka mba nina kujja ssaawa 9 ezaddi ez'ekiro nga bukya. Yiza lwaki nti ssaawa 3 aba agenze gye bagaliira. Mayirungi. Aba agenze gye bagaliira n'abukuta nga ali akamyu paka ssaawa ze 9. Ayi. Wagwako omukwano n'omuwala ng'ali enkwakyo. Maama. Kyali kitya? Kyali kitya? Sooka tuweko experience omuwala ali enkwakyo. Anti feeling aba tayina. Aba talina budde bwa kiro, obudde bwa misana. Emisana aba kwanga ova nti. Yalidde eggulo. Naye ekiro wonna bamukubukuta eriiso liba kkaali. Asimbye ettama. Ettama erobboolo eba egize eti, eba ezimbagatanye. Eriiso aba likanudde ati aba ku muzuuli ati tafuna tulo, tebeebaka. Kati otya omutima okwagala omuwala? Kati yakagayanga wooli? Nedda sammanya mu kusooka. Ye kaza namutegeera. Nnaku zaali nga 2 ne mugamba olaba nze naawe namugamba amazima. Ne mugamba terujja sobolegana. Kubanga nze siri muntu mubi, naye ate mmanyi okwogera amazima. Ekinnuma. Era ne mugamba ekyo tekijja kukola. Bw'obanga gwe ky'oyagala ng'oli akijja ofiiringa. Oli omuwala oba yali embeera yali yamukubako nadda nga yamukuba n'anyiiga. Yatakuba mu ku kiti. Kubanga ebina yali abisibula naawe. Ng'akuba n'akajayi. Tayinza butabikuba. Abantu abo balaba buno busigala buno bw'Abachina buno olisi obwo babukubira ddala omusanga akaliko akanyunyunta akaliko afanako. Namugamba gwe yaba enkolagana yange naawe teriiwo. Kati omuwala ali enkwakyo. Yali yagendako ebweru emirundi egi. Kikiza ng'alaga nti embeera yamukubakuba dda. Emboozi yali mpanvu. Shafi. Kaakati ndowooza abantu tugenda basomera enamba y'essimu. Abakwetaaga nga bali serious. Abanneetaaga nga bali serious bandigenze ku TikTok yange. Already enamba y'essimu gy'eri. Bawe enamba. Anti ŋŋamba. Enamba zo already gyeziri. Anti kati gibawe yiyo. Sibasomera TikTok, TikTok nayo gibasomere. Erinnya lye nkozesa ku TikTok. Munjakko lye nkozesa. Munjakko M-U-N-J A-K-K-O. Likomaawo. Likomaawo endala era ejja baleetera vidiyo kweziri. Kati enamba y'essimu. Olusimbirako enamba eri 0754 74 1731. Naye nga aba bizinensi nabo tebeerabira enamba eyo gye bakozesa. Ntunda emmotoka mu kibanja mpola bane temuddeeyo ne mubeera nga obeera olina obukadde bwa 10 toyagala kwevuga. Naye ng'osobola olina 15 toyagala kwevuga. Olaba ng'ezitamala. Mboka weeziri kibanja mpola siri mu musajja mubi. Nalekwe owemuloko obudde buno. Lwakuba nti ate ye oyo ye agenze kutestinga kulaba nti obe n'amutambulira oluvannyuma aleete cash. Bondi bagiyita akatimba ako bakayita West Coast e Makindye. Nga ku barracks. Bitaala ya. Manyiwaawo. Yes. Manyiwaawo. Naye bw'oba oyagala ssebo ng'oyagadde okyusa eggaali yo era omwo nzije ngibawe mugimpeemu emotoka endala. Ate waliwo ekigaana oba oyagala Njagala Subaru. Mark X nawo kanuwa kali mu bukadde ana bicu. Tusooke tumalirize bino eno. Kaakati Shafiiki sooka osiibule abantu. K'otandise bukadde ana bicu. Sooka osiibule abantu. Shafiiki abantu naye ng'oli serious oyagala omwagalwa. Munnange bw'abazze nga zze simulinaako buzibu. Mwagala nnyo. Olinayo ku mwana? Omu babiri. Naye omuwala n'omulenzi. Babeerawo. Lwakuba nti nga bw'onagamba nti abakyala babuzaabuza. Oli yazaala omulenzi namuzaala mu sitayiro bw'eti. Nti mami we yali mufumbo. Naye nga simanyi yasi n'alufuna. Mu mankyolo. Omulala yali ayagala agenda nnoonya cash. Cash. Yali ayagala agenda kugamba nti njazaala mwana wa buvubuka ngende nnoonye ssente. Abo nabo mwali temwetegese kirya. Naye nga abaana bo naye nga oli ayagala bwe bali nnyo. Babeerawa. Bwe bali wano mu ttawuni. Bali wano Mutundu wali awaka. Wa mama jjajja waabwe? Wa mami. Gwe bakuzaala wano Mutundu mu ttawuni. Omukyala gwe bayita Ssenga abantu abamu bamumanyi. Lwakuba nti mami wange muto yadda ku maama ye. Anzaalira ddala. Ewa Ssenga Hamida amanyi eri Kasozi. Gwe oli ku Mutundu Namunye mu Jomayi. Ku Dibron supermarket yawo. Manyiiwo. Oyo mukadde wange. Oyo mukadde wange. Bana. Oyo mukadde wa bane kwate kasomo ono. Lindako tusiibule lumu. Kati basiibule abantu tusiibule lumu tuve wano. Bane ab'emikwano mwe bali kulaba Celebrity Track. Naye nga mbaagala nnyo mwenna Bannayuganda. Mbaagala nnyo abanneetaaze munnoonyeeko. Namba y'essimu gibaddiremu. Namba y'essimu eri 0754 74 1731. Aneetaaga nkola emirimu mingi abamu abaana basobodde okuntuukako. N'abandi nabiko bye mukolera oba osanga. Kale. Ensonga bwe tuzitambuza olunaku olwaleero ku Celebrity Track balaba nga otwekumiddeko. Gwe afunye akanamba k'essimu kakozese bulungi omukulu bw'akutegeezezza nti ayagala omwagalwa asobola omukuumako akooye obuwuulu ebyo byamutuukako ku Valentine omwaka oguwedde tagabiddemu kubeerawo. Kati bannaye muyambe tulage nti afuna omwagalwa ku mulundi guno obulamu butambula bulungi nnyo. Mbeere bulungi sigala nga asukkawo wano tukwatagane olundi.